fadhlu silatu rahmi obulungi bwetufuna mu kuyunga oluganda. Silatu rahmi min al iman, bukkiriza. Man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyasil rahmah. Omuntu yenna wabanga akkiriza mu Allah n'omanya nti n'olunaku lw'ekubala gye luli, yunga oluganda. Silatu rahmi kabonero akalaga nti gundi oyo alimu obukkiriza. Silatu rahmi okuyunga oluganda sababu lil baraka fi rizq wal umur. Mu hadithi emu Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti omuntu waba ayagala Allah tabaraka ta'ala okumugaziyiza riziki ye, ate era n'obuwangazi bwabunanuule abwongereko, falyasil rahma, ayunge oluganda lwe. Wano waliwo ishikaliya, okubuzaabuzibwa eri abamu bagamba nti olugamba ajali y'omuntu tegiraki teyongerayo. Abavuunuzi mu hadith babitumalirawo, bamanya ekibuuzo ekyo kijja kubaayo, ne batufunira ebindowooza bibiri. Ekisooka nti kisoboka Allah tabaraka ta'ala okukwongera obuwangaazi. Yali akuwadde myaka 5 nakwongerako 5 mu 5, obusobozi abulina, kimulema? Kiki ekiri mu buyinza bwe? Ekirala ne bagamba nti ate oluusi Allah ayinza obutakwongera mu myaka, naye n'ojja okola ebintu ebigwanira omuntu okubikola mu myaka 50, gwe n'obikolera mu myaka ameka? 2. N'oba ku nsinga buli omwaka aba muntu omu, gundi atuvuddeko mu butuufu, abadde ayunga oluganda. Ye yagatta ekika kino, ye yatuyunga, ye yayunga abaana ba taata. Omuntu omukozi w'ebirungi tekimwetaagisa bbanga ddene. Omar ibn Abdul Aziz, khalifa oyo, abawandiisi b'ebyafaayo bamussa mu bakhulafa urashiduna, mu bakhalifa abaluŋŋamo, bamufuula ow'okutaano. Awamu n'ekyo nga waliwo bakhalifa abalala bamukulembera. Naye kye njagaddemu nti ebbanga lye yafugira obwa khalifa yamala emyaka 2 gyokka. Naye mu bbanga ery'emyaka 2 baatuuka okuba nga omuntu anoonya abasaddaaka, be banoonya be basaddaakira. Ng'ate oli amutuukako n'agamba nti kiki saddaaka? Nedda, oyagala kumpa, weebale nnyo, naye bye nnina bimmala. Ku mulembe gwa Umar ibn Abdul Aziz. Umar ibn Abdul Aziz kyova olaba abagundi bannabyafaayo bamurankinga okubeera khalifa ow'okumeka? Ow'okutaano mu bakhulafa urashidun. Baraka mu riziki ne mu umur ne mu buwangaazi. N'okola ekintu ekitajja mu myaka gyo. Olinga mukadde naye nga tuyinza kumukompayaringa n'ono muvubuka byakoze. Sababu silatu rahmi. Silatu rahmi okuyunga oluganda sababu li silati llahi wa ikramihi. Yebimu ku bintu ebireeta Allah tabaraka ta'ala okweyunga ne Allah n'okuba nti akugulumiza akusitula amadaala. Nga bwe twogedde wali mu hadith eyokuba nti Allah tabaraka ta'ala yafuula rahmi ngeri ku arshi ye weetudde ku nnamulondo yaani ya Allah tabaraka ta'ala. Buli yenna agiyunga aba yeeyunze kwani? Kwa Allah tabaraka ta'ala. Okuyunga oluganda yebimu ku bintu ebigenda okuyingiza omuntu ejjana. Okuyunga oluganda oba okakasizza byebimu ku bikakasa nti oyagala Allah tabaraka ta'ala. Bikakasa nti oyagala Allah, ate ne bikukakasaako Allah okugira ki? Okwagala. Wannaasu, n'abantu okwagala. Buli ayunga oluganda, bano bali abalala abalemerayo bajja kusooka balemereyo, naye enkomerero ya byonna byonna bagenda bavaako kuvaayo omu n'omu. Naye gundi oyo yadde tumwogerako bino obutuufu mu bizibu byaffe yatubeererawo, yagira bw'ati abaali abalabe mu luganda nga bali 20 genda okugira bwoti nga basalika 8 basigadde 5 basigadde 2 basigaddeyo omu, kuba eriyo abalemerayo. Silatu rahmi n'okuba nti oyagalwa eriki eri abantu. Ekirala okuyunga oluganda
ikram al-fard bil maytati al-hasana bwagala ofwa enfa ennungi kiriko hadithi omuntu senga ayonga oluganda Allah amuwa olufu olulungi enfa ennungi yerimu okutendereza Allah tabaraka wa taala kusembyayo emirimu emirungi kuno ku nsi. Allah nakutaasa enfa enkyamu ey'okufa ng'olaajana na birala oluusi ofiira na musabo ofiira ku haramu bwe bakubba essasi naye bamukubidde ku wensi bamukubba essasi bamukubidde mu kubba yabadde anyaga kaboda kabeene ne bamukuba ne bamwokya mitatu. So eyo nfa mbi, enfa ennungi. Omusajja abadde yakasaala wano kati obadde tuli naye mu ddalasa afudde mitatun hasana afudde alaajana la ilaha illa Allah muhammadun rasulullah mitatun hasana. Era bw'oyunga oluganda Allah tabaraka wa taala akusemberezaayo ne kukikwesamba enfa enkyamu. Okuyunga oluganda tukawi mashaa'ir al-ukhuwa yebimu ku bintu ebyongera okunyweza obwa sseruganda okubanga buli omu bagamba kukuyirawo mubiri bagamba kyatuuse kwani ku Ibrahimu oyo nedda wakiri nfa nfiirawo ekimutuuseeko nina okufiirawo muyirawo ki omubiri nga bwolaba abantu bwe bayirawo bannabyabufuzi yuyirawo ne ono oluganda walwuddi walmahabba kireeta okubanga mwagalana wattakatufu n'okubeera obumu buli omu neyenyumiriza nti abaana ba famire eyo butuufu baagalana bisababi siratu rahmi baagalana kubanga kuliko eyakitandiika nga ye omulimu gwe okugamba nti bannaye twegatte tudde bumu nti ankoze kino jaa nedda tubireke. Binaa almujtamaat almutakatifa bwe tuyunga oluganda tujja kuzimba society eyo eyagalana era eyagaliza. Singa tunayunga oluganda ojja kulaba nga tutandikireyo ku luganda olw'ekika, oluganda olw'eddiini, oluganda olw'okuba nti ffenna ffenna tuli bantu, oluganda olw'okuba nti ffenna ffenna tuli bannayuganda. Ogenda okulaba wakapikike bwakalekaawo teri agenda kabba kubanga ka muganda we, oba mukyala we teri agenda kumubba, mukyala wa muganda wa kanoonye omulala. Abatalina basajja gye bali bwe mutwalako kapiki mbadde yantwalako wano mu tawuni nga ngenda mu tawuni kukola lwaki kamubbako kasigalewo gundi yakolera okagala kabba katukanoonye bakatunze wali mahabba okwagalana okwo ne tuzimba society eyagalana eri obumu. N'ekirala kyetusembyayo kathratu naim Allah tabaraka wa taala ajja tubundugulako ki ebyengera wadafu niqami anil insan era Allah atuggyeko neki n'ebizibu. Ndowooza n'akadde nako wekakubidde akagamba nti tukomyawo tugende ndowooza bwebaayo ebibuuzo. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.